bwe nalabye video ya muzeyi Tamale. Muzeyi Tamale nga agamba mutabani we Junior. Nga mugamba Junior nabadde ngenda kutta. Mwana gw'oli musiru. Osobola otya okuvuma omuntu ng'okimanyidde ddala y'omu ku bampa ssente okunjijanjaba. Ekintu ekyo baneekamba buli ekyankutteko. Kankiddemu, Muzeyi Tamale Senior yabadde agenda kuba mutabani we oba okumukuba amasasi oba bitya nga twalabye ng'amugamba nti osobola otya okuvuma omuntu ng'okimanyi nti y'omu ku bantu abasinga okumpa ku ssente okwejjanjaba. Of course, Muzeyi Tamale Senior yatugaba abaamu obutwa era nze nali mulabyeko nga bamutwala mu ddwaliro awo here and there. Naye nze nzize nkugambe bino Junior osobola okunvuma omanyi nnyumirwa nnyo omanyi galabuzi namwe abandaba ebivumo ebiva mu Afirika ne bisala ekyondo kya Buwalabu ne bisala Bulaaya ne bisala Atlantic bigenda otuuka eno mu Amerika nga tebikyali bivumo. N'amaanyi gabiwedde era nze Junior byengenda okugamba osobola okunvuma munnange it's okay nze nkugaye tuli mu bisooto byene ebisooto byeno biraba biba byeru. You can abuse me naye kyankutteko nnyo ne ngamba kanzije nkubuulirireko nga we nali nkubuuliriddeko nze Junior osobola okuvuma nze abakwetolodde awo basobola obutagamba basayimu basobola obutagamba. Nayagadde nnyo taata wo kye yayogedde nti yalabye Dr. Tamale webadde oyagala Junior taata wo yatugaye webadde oyagala mukuba naye Dr. Tamale taata wo yatugaye Dr. Tamale yazinze emikono mu busiru kale wa Dr. Tamale yazinze emikono n'akutunuulira bw'ati akayimba kali aka Paul Kafeero ayinamu ekigambo ekigamba we yali ayogera ku bantu abajerega abakadde nti abalina ebiwalaata n'agamba nti baana mmwe nsimanya muli bazibu kati mu luyimbo lwa Kasanke po Job Kafeero yagamba abantu abamu abajerega abantu abalina ebiwalaata nti bakadde n'abagamba mubajerega mbwe abaffe baafa dda nnyo abakiyimba ati abaffe baafa dda nnyo era bw'oba abadde oyagala kuba kitaawo abo bayutyuba basobola okuwaga ne bagamba kola kino bonna n'ojja n'otula mu mmotoka n'ovuma kitaawo era ndabye ng'ovuma kitaawo Junior omugambe taata bino si walagi Junior ngenda kugamba kikyamu Junior okuvuma kitaawo kale vuma kayo wisdom emirundi lukumi nze nvuma kera kumakya ovuma wisdom ng'amba nsula ku street gamba nafumbiro mu Bangladesh gamba ndi munaku ng'amba nti nsula mu fumbiro but don't abuse your dad kale kitaawo asobola okubanga ffe mu industry muno nina omuntu gwe nagamba twali ludda wa ne mugamba yali azze nga ayagala nkole video ku maama wa kamiliyoni ne mugamba maama wa kamiliyoni yafuuka maama w'abantu abali mu entertainment industry maama wa kamiliyoni ne mugamba sisobola kukola because audio yali efulumye nga maama wa kamiliyoni ayomba ne taata wa kamiliyoni kati bannamawulire ne bajja ewange nkole comment njogere ebikole ne mugamba kati kankubuulire taata maama wa kamiliyoni yafuuka maama waffe yasukka okuba maama w'abamayanja because ffe abamu tumusanga n'atubuulirira n'atugamba wakoze vidiyo eno gwe n'omwana gwe naka kino kati n'owulira nga muzadde gy'oli Junior ngenda kugamba kitaawo yes tutuufu taatawo ne ngenda kugamba ffe abamu aboogera ne isima ne yandibadde mulamu bino bye yandigambye abo bakwetolodde bantu mbasobola obitabigamba but let me tell you nkiwa ne isima kye yandigambye it is wrong to abuse your dad Junior ndabye ng'ovuma taatawo n'omugamba nti nno taddadi bino si bya waragi n'ojja n'oyogera n'oleeta waragiwo Junior ekyo kikyamu bakawalaata basobola obutakigamba basayimo kubanga bakwetaagako gwe bakolera views Junior ekyo kikyamu nze kale nsobola okuba nga njogera lwakubanga bazadde bange baafa yes Junior baafa era nze kankubire Junior nze okutuuka wano wendi Katonda nyambye buyambi sikola nnyo nze ndi munafu eno gye tuli mu Amerika ndabye abasajja balina amaanyi bakola mu factory nange kenyini nekwate nekutega Katonda wange Junior ngenda kugamba gwe nawe okimanyi nze sirina agamaanyi sigalina n'okutuuka